Musaza. Chairman sanso kulaba. Nange sanse kungula bakusire. Nakade ku munigo. Omunigo. Abantu simanyi lwasi banoga mwanyi wafe. Chairman bakoze winange n'ebizibu. Lwasi banoga mwanyi yasalo yena. Bamunoga siro ne bakutwala. Chairman. Sokoneke. Lwasi tekanyumya ku ntu ya Kuba mwanyi. Oba yegwe baziba mwanyi. Chairman sinze nziba mwanyi. Enkola agenda kusuuka. N'ebizibu byange. Siribwet. Sibako na mulaba. Ebintu kakyuseeyo. Kati Chairman atutugenda kwa. Sibako. Tusulanga tukuma mwanya ante. Luli twakuma vanira. Ensino zituma tukume mwanyi Chairman. Chairman nene ekizibu ekindese. Kizibu si. Chairman mazina mukyala wange oli. Emyaka 7. Naza nituzala abana bafe bana. Manya abana bange. Beda abana Chairman ngundaba. Omukazi tanewunyisiza. Ekizibu aliwa. Ekizibu kubeera kuzala abana 7. Ekizibu kubeera mwaka 7 kuzala abana 4. Ekizibu kuperera. What is your problem? Tell me. Sina ku mwana n'omu. Era omukazi mugobe Chairman. Sokoneke. Toina mwana nemuzafa. Mukazi bala muteke. Mukazi angambe sina ku mwana n'omu. Chairman njaga mbadde nzi ku office. Ompe ku magezi Chairman. Njaga nito kutema omuntu. Sokoneke. Nzagala kabere na magezi ku ntwe. Toina mwana nemu, what do you mean? Omukazi nange neewunya. Nyiza no mutema Chairman. Chairman kati obusuku bwenina omwana ati oli nsiru ate ndi musiru sirabi katukutwala luzira ate kikisira toyagala buvunanyizira yakulabirira baana yo kati katandise kwesanga bwe siwe siri omukazi angambe sakuni asibako ate bemaze okuwera Chairman ne basoma omukazi yagambe sibange era abaana agenze nabo Chairman abaana nya sina kunomu kinuma Chairman paku magezi nyizo kumutema nga musanze ate tukitematema gweka nyini gweka ina problemu Chairman nawo olimba tuina kuzisiba omusaze enkulu omukazi ogisula ne musula babiri waka siza sitya kubera nga bana siyo ekyo kyenjagala ompe ku magezi ogenda ruzira ati Chairman osira kyabana bakuze let me call DPC they come for you bemperede no problem esikulu kubera nga bana siyo zibadenge berawa nga mberawa waka you bugayav we are going to take it to prison Chairman ebintu bya